Unakuwalero tuagala kutandika nga tutegeeza bannayuganda nti okunoonyereza musango okwogezaako okutemula Pasita Bujingo n'ettemu eryakolebwa ku mukuumi we ow'oku lusegere Richard Muhumuza kwajiddwa mu bitundu bya Kampala Metropolitan. Faire eno yatwalibwa ku kitebe ekikulu ekya CID nga okunoonyereza kati kukulemberwa ekitongole ekya Special Investigations Division ekisangibwa ekibuli. Kino kyaddiridde ebizze bitambula ku mikutu egy'amaanyi egya intaneti, mitimbagano egy'enjawulo, mulimu abantu abatambuza amawulire abafuukule mu twita aba propagandists abaagala ennyo okuwawaaza ensonga eziba zikuddewo mu ggwanga muno nga bafulumya ekyo kye bateebereza okuba nti kyekyaviiriddeko obulumbaganyi buno bw'emmundu ku Richard Muhumuza awamu ne Pasita Bujingo. Bino endowooza z'abantu zino ezitera okuyitira ku mikutu egya social media. Of course saidi yaffe nga abanoonyereza nga tukozesa obukugu oba nga twesigama ku kunoonyereza okwesigama ku bukugu kyetukwasa nnyo ennaku okulaba nti abantu bano bayitira ku mikutu gino egya social media ne batandika okuwuddisa abantu ba bulijjo obabuuza obujulizi obw'amaanyi obwekwata ku ekyo bagamba tuteebereza kyavudde ku kino ne basoose kumutta era okyabadde kumutta byetololera ku ddiini kakati twale kiri mugamba kiri ku ddiini ate kiri ku mukyala ate minisita yayogedde kino n'osanga nga abantu ba bulijjo nabo bakuŋŋaanya ebyo byennyininnyini ne balyoka babitwala mu ngeri ekola ki. So kino kyaviiriddeko ekitongole kino ekya Special Investigation Division okusikayo fayire abakugu okuva ku CIDHQs be bagenda mu maaso n'okukola okunoonyereza mu ngeri y'ekikugu balina obujulizi obuvi tebasobodde okukuŋŋaanya okuva ku bantu ba bulijjo abalina kye bamanyi ku ekyo oba abalina kye baalaba ekikwatagana n'obulumbaganyi buno obw'emmundu. Wakati w'ekyo of course bamaze okukuŋŋaana mulimu ebyo alipoota ezimu ezafulumidde mu makubo agatali matuufu nga alipoota ekwatagana Amasasi ameka agafulumiziddwa ku mmotoka ku mubiri gw'omugenzi awamu n'ekika kya mmundu pasitoola egambo okuba nti yakozesebwa mu bulumbaganyi buno. Of course abantu bangi lwabeerawo okukoka emmundu bagenda ne bajjayo enfa ey'abantu abamu abatemulwa ne batandika okubikomyawo biina engeri gye bikosaamu famire y'abantu abaafiirwa abantu ate nga mutukozesa mu ngeri etali ntuufu. So era nga tugaziya okunoonyereza kuno tukimanyi nti abantu ba bulijjo abamu bayinza okuba balina amawulire agasobola okutuyamba okututuusa agasobola okutuyamba okumanya n'okulondoola abatemu abakozesa emmundu eno ekika kya basitoola okukola ku bulumbaganyi. Era tukubiriza abantu baffe aba bulijjo nti
kuba oyina amawulire agasobola okutuyamba mu kiseera kino. Osobola okutuukirira ekitongole ekya Special Investigation Division e Kibuli oba okuba essimu ennamba 074-1-1-1-333. Otuwa amawulire ago mu kyama. Amawulire ago we gaba nti gasobola okuba nti gatutuusa ku kubana abazigu abakozesa emmundu eno, abeeyongera okukozesa emmundu eno. Waliwo akasiimo aka ssente z'empeko obukadde 12 olw'ojja okuweebwayo eri omuntu oyo. Kino tukikoze tusuubiza abantu era tuzze tuwa akasiimo kyetaagisa. Emmundu eno egambibwa okuba nti erina akakwate ku Masasi agaafulumizibwa mu ttemu erya munnaffe Ismail Access awamulembe. Ate obutemu bwennyininnyini nabwo bwefaananyiriza obutemu obwakolebwa ku Ismail Access. Waliwo abagamba lwaki emmotoka teyayimirira, tebaakuba driver, driver yasigala alinga. Ne ku ttemu liri erya Ismail Access baakuba Amasasi gaakwata Ismail ka driver yali atudde ku sayidi ye teyatemulwa. So ebintu byengeebyo bibeeraawo, naye tusuubira nti obukugu bwe tugenda okukozesa mu kunoonyereza ku kujja kututuusa ku batemu abatuufu, ate tusobole okufulumya alipoota enzizi. Buli gwe kinaakwatako oba obuyani oba tujja kuba nga tumugomba. Njagala okuddamu ennamba eno eya CID eya Special Investigation Division eri 074-1 n'oyongerako 1-1-1-333. I want to make a clarification on the contact number at SID headquarters for any information surrounding the armed attack on Mukumuza and Pastor Bujingo. The number is 0741 after then 111 and then 333. Thank you very much for that correction. Waliwo omukyala ka doctor abadde atwala ebyobulamu mu disitulikiti ye Masindi yakwatiddwa ku kigambo okuba nti yabadde n'ekkobaane ekkobaane eryaviiriddeko okutemula district health officer owa Masindi gwe bayita Dr. Abiriga Gino. Omukyala ono yakwatiddwa kyatiridde oluva okunoonyereza okwagatiddwamu abakugu abakulembera ebyokunoonyereza okuva ku CID wamu n'abakugu okuva ku region eya Albertine ne Masindi district. Baakutte omukyala ono kyero tekipeti myaka 31 nga musomesa era ng'abadde mukyala wa Dr. Abiriga Gino w'emyaka 58 eyattibwa ng'ennaku z'omwezi 7 January mu kitundu ky'ekijura Central Division e Masindi Municipality. Dr. Abiriga Gino yava mu maka ge ku Lwomukaaga saawa ez'okumakya okugenda ku mukolo ogw'embaga ogwa mukwano gwe, era nga bulijjo saawa ez'ekiro saawa 2:00 ekiro driver we yamukomyawe waka n'amudroovinga ate n'asobola okuddayo. Saawa nga nnya okusinziira abaana kye batulaga, balaga nti taata waabwe ono Dr. Abiriga wamu ne mukyala ne maama waabwe Kyerotich baasobola okuyingira mu kisenge kyabwe. Baali bazimba ennyumba
Singing a deal. Gagaria Macaga. So buying a Matsenga Chow, a sour gun near Zachiro, Avana Nabo, or Molly, a Seru Angela, and Tavani Home is Naka Kuminam Sangu, Chero Teach Mori, Bono Yajani Mama we. Chiprotif Kenneth, the Rana Ying Tabani Wong Chala, Fakol Jacqueline, Nyaka Kuminevi, Kurudawa Rungenzi, Arena to Desire Nyaka Nana, Marawa Mukwano Gwe, Governor Bananabo Paso, Gwenda, Amu Rumia, Redako, Rosola, Gwenda. Makaga no Gari Mufens, Rose. So, Church Kanga, when you could have Oxangum Rambo Gom Genzi, Nagusuli Bow, where Kumrira and Mitanga time, Okutuka Kogate, a younger, a warm Genzi. So, Mukuno Yerezo Qua Soka, Qua Mango, Trasaba Kozura. Omusayi ogwasa muse mpaka ku kisenge mwe basula omusayi omulala gwe twasanze nga basimudde gwabadde wansi w'ekitanda kino kigenda kutuyamba kinene nnyo okulaba oba ettemu omugenzi Dr. Birigatino gwakoleddwa mu kisenge Obabu akoleddwa awalala omulambo ne bakusitula bagenda bakusuula okumpi n'amakaabi. Omukyala bono olwamubuuzizza ku musaayisaayi guno ogwasa muse ku kisenge alaga nti musaayi gugwe era yabadde mu nnaku ez'ensonga. Ate n'ayongerako nti oluvannyuma lw'okwebaka waliwo abaakubira bbaawe Simu Mutiro, never meet up Mulimo, and the Napoli operation. Naturally, the Julizi, Zito, Quesigamaku, Quedio, Via Plaza. So, Tuchimani Burundi, Nyonti, our Julizi with Paka Kunganya, who did to Kulimbera, Paka, Batemo. Gains it so long, come on.